open for me. Kutubira musiru nyati kati. So you feel me to have nice people is my problem. Hello. Hello. Why is it? Hello. Hello. Uh-huh. Ok. Mm-hmm. So what should I do? Open for me. Ah.
Wabanga roza agenda kubbe nyumba eno wallahi watu katonda watandika okukiriza omuntu Mungu ali wamu naffe ayasoka namujako boona rebo amujako wameya amujako kati bufumbo katonda jamukakanya buli kimu kyali mu kola ne wana apanga nga apanga lukwe runda taina kitu kya muzeyi kyagenda kubba nkugumba buli bano bagamba nti alesa abantu baina pisto bwebamanyi kyebagala okukola bwebayagala kutta muzeeyi uya kasatata abaana be kamuttira awo naffe tulinze tulabe nga amutta tetugenda va wano paka nga nabira afulumya ennyumba ekyo kubanga tetujja kutebereza omuntu agamba yali badde alwanirira omwami nga bali wamu n'omwami lwaki atalwanirira oli yabayingira ekifaananyi kitulaga nti baliamuleba alina kaki nange kennyini omutabani mwesingira alina kaki baliamuleba waba woza nti yesimbawo negundi yesimbawo kuba pulezidenti mwakimanya Katumba yalowooza Katumba alina mmeka apangisa wali mutumanyiwo newapangisa oyo alina sente oyo alowooza yesimbawo ndina alina sente waba alina sente atulage ku akawunti kwezibira ku akawunti basitereka waka kyekyo nzibanayo kyensobodde okwogera yabadde akuuma abadde nfulumyemu kubanze mbadde wano wembeera badde nfulumyemu kufuna kuyakulya bya muzeeyi tubadde tumuzaadde agezeko mu kibuga kyekyokka ngeza okudda wano nga waliwo abadde akuwa abeeramu muvubuka atuyambako balaka gwe bakozesezza ate nabbi abaita beeramu ade tabeeramu amaze emyezi etaano akomyewo leerona akomyewo leero kuwamba tewaliwo n'akantu n'akamu buli kimu ekiti akijjamu enkola ezo yazijjamu tewali mu nyumba kantu naka katumubuuza ono ekigendererwa kye kiriwa ayagala kubba nyumba ayagala kuteekamu mwami we kiki ate olugi lwe tulabye nga bodi erutwala amenya enzigi ye amenya enzigi nazitwala aze n'abantu ne bamenya enjizi zonna mu nyumba ali mu kuteekamu nzigi ndala muzeeyi yali nyagundi bannange Barua.
Muriwa. Arajulida. Mujje. I'm going.